Abakungubazi makaga haji silaje katende tata wa majidi musea lio musambi wa mpira kucharonde se. Mudistrict ye mkono baunikiride mkuzika rasta. Nga manyaga ye mkasa simakule ya lio mkubi webi konde. Elanga itata wa edilisa mchivi champion light heavyweight. Ya kamalo kuchikira Uganda mumpakaza webi konde. Abakungubazi bano. Bano baunikidore chilamo rasta simakula chialika makaga haji. Boyala manti abasiramu tebaina kukwata kumulambo gwe. Elanga baino kukubi nyimba za balasta gabali na kumuzika munzika ya chilasta kubanga abadde rasta man Haji silaje katende tata wa mukasa semakula ategeza nti bagenda kukola ngo mugenzi bwe yalama wadenga ava mu family ya abayisiramu bagide everything ne burumaga ni nokuzikali mukasa ni nokuzikali mukasa because of what kwano because of his behavior and understand people. Ngero mugenzi bwe yalama abalasta eba kulembeddemo enteekateeka zonnezo okumuziko mbadde n'okusima entaane ya futi omunaana ze yalama era nga n'abalasta beebamu be bafumbye n'emmere y'abakungubazi kyoyagala ate n'akiwulira ate n'akola ki gambye nti katubalinde bajjeeno abalasta tebajja ku muziko twandirumiddwa twandikoseddwa tetwandiziisosanga mukasa mu kitiibwa na kuwuliriza bino bye tuwuliriza ng'embeera ebaddewo naffe balasta yenkola gye tukola ki je tukkirizamu nti yatuyambyeko ekinaawa n'abakulu n'abalala essuubi okulekera abalasita abalala eddembe nabo bakolengako emikolo naye kati ekiseera kino ekiriwo agenda ziikibwa nga bwe yalaama kubanga abadde yakitugambanga nga yakitugamba naye yakyogera mu lwatu munnamawulire Moses Lemisa gwe yalagira okulaba ng'ekiraamo kye kigobererwa era ngo ne yakisomedde abakungubazi mu lumbeera ng'omugenzi yalama nti ku mukolo gw'okuziika kw'abamawulire bonna babeerangawo ne bakwata amawulire naffe kye twakoze n'atunyumiza nga bwe yayagalako ku mukyalo omusezi Joko Munyenye president wa balasta mugwanga agame nti badde balina okuteeka ekiraamo kino mu nkola kubanga omugenzi abadde mu Firika atenga balasta bakiriza nnyo mu byobuwangwa abo be bantu betunoonyaako ebyafaayo kubanga tuli baddukavu sinza kunoonya kyafaayo kya muzungu anoonya okunsanyaawo nyina okunoonya ebyafaayo byabalaba baddukavu abali bagezaako okulwanirira omuddukavu abalasta benjawulo betogeddeko nabo bawadde obubaka bwabwe mu kuziika mulasta munnaabwe yani community Uganda tugezazwa fesi tubeera mu church tetunaba na church kale church ndoza byebizimbe naye ffe buli wetuba tuyimiridde kati nga bwe tuli wano be kiba kiseera kya kwegayirira jja kubaani kugamba okubaako abantu abaliwo kye twagala bafune oba babakendeerezeemu ffe tukkiriza nti buli wetubeera jja tuba naye abafamire bakiriza balasta baziike munnaabwe kuba yakisalawo ng'akyali mulamu abantu ab'enjawulo betogeddeko nabo batendereza balasta okubeera abantu balamu wamu n'ab'emirembe kuba ekyalo kyabadde kisuubira nti abalasta bano bakukikolako effujjo tubeebaza okukkiriza mukasa kye yayogera ekiteebwa mu nkola kwabadde akyogera lunyi tebana nga balasta be banziikanga ngeri alina mukakiiko k'abalasita difensi waffe ng'abalasita era n'omusajja mumulabye akulira abalasita okuziika kw'omulasita kuno kwetabiddwamu abalasita ab'enjawulo abakungu okuva mu bwakabaka bwa Buganda wamu n'abakulembeza abalala Karuna Kibuule The Hot TV amasukulumu